Sanyu Jerere okuva mu ddwaliro Ensambya nanti President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asibuddwa olunaku olwaleero okulaba ngadde waka ajjanjabibwe ng'ava waka olw'okuba nti beekengedde ebyokwerinda bye ku ddwaliro lino Ensambya. Waliwo ba security operatives bangi oba abambega n'abo abasirikale ba poliisi ya Uganda abasirikale ba Museveni abadde yasindise mu ddwaliro wano okumutuusaako obulabe either okumuwa obutwa oba okumukola ekirabe ekyobulabe kyonna okulaba nga tava mu ddwaliro wano afiirewo tutandike tubike nti no rest in peace. Wabula Kyagulanyi olubirabye n'agamba basawo nti security yange tesi ya mulembe munzikirize ngende waka munanzijanjabira era abasirawo tebaganye nabo ne bakkiriza nti adde waka gye babanga bamujjanjabira era yoyogola President ng'asibulwa okuva mu ddwaliro Ensambya. Kale kkiriza tulabe mbeera nga bwebadde ku ddwaliro Ensambya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'asibulwa okudde waka emagere asobole okuba nga atajjanjabibwa ng'aveeyo ng'abasawo bajja magere ne bamujjanjaba okwewala ebyokutuusibwako obulabe abasirikale ba General Museveni wano ate mu ddwaliro ekkulu ery'Ensambya abasajja badde beesumye okuba nga bamutuusaako ate obulabe. So you need a bit of help? Pull on. Yes, omuntu aliko sharing a video sawa zino President tuli mu mujambo ddwaliro Ensambya naye nga situmanyi watuufu wetudda bwekyo embeera bweri bwetyo embeera bweri gomulungi aliko akaseera kano embeera bwetyo bweri sharing a video tambuza video President tuli mu mujambo ddwaliro Ensambya embeera omulungi aliko akaseera kano omwana abadde ayagala mukwatira video naye ayagala mafuta kusumbuwa adde ewaka n'atuvumira okwo n'atandika okukwata banne mistake bw'aba akola nnyo lwaki asigala tugende ku motoka ye bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri omuno gyaliko bwetyo embeera bweri yes omuno gyaliko yes omuno gyaliko embeera bwetyo Musirike banange kore. Uteke microphone musirike tukore. Tumulanga muri ready.
Following what happened yesterday, we did inform the nation everything that did transpire. Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, our leader, had gone to Kira municipality to visit one of our colleagues, our lawyer, Councillor George Musisi. And after the function, as he left, of course people had gathered in the town because they heard he was within the area. But even before he could get there, he was waylaid. As you saw the videos, he was waylaid by police and the military, tear gas, and all of that when he got out of the car because of really the discomfort of the tear gas that had gotten into the car. Shortly after that, they aimed at his leg with that tear gas canister that exploded, as we did see, and injured his leg. You see, for us, we are thinking this was not some kind of accident. It looked like it was deliberate for these people to aim at him the way they did. And it's not the first time that the life of Honorable Kyagulanyi has been at stake. In Arua, they tried to kill him, they killed his driver instead. When they aimed the projectile at him, the one that eventually hit Ashraf Kasirye, who thank God survived, that was meant for him, and several other near misses. We keep wondering why. Why is it that government keeps targeting Honorable Kyagulanyi? Why? We need to know. But number two, we don't know why they keep using this lethal equipment. Because these tear gas canisters, they're like grenades, they explode. That's why, as you have seen, they keep blowing up people's hands. When we were in Elegu for campaigns, you saw the lady, they aimed at her leg and the entire leg got shattered. Now she has got a prosthetic and so on and so forth. So it is clear they seem to be aiming to do away with it. We want government to come out very clearly if that is the plan, because this is becoming too regular. And we are telling government, look, do not push people against the wall. When you keep doing this, people continuously get agitated. These are peaceful Ugandans who love their leader, and that's why they cheer him whenever he comes out and so on. Whenever you keep doing this, you push people against the wall. So we want government to come out very clearly and let the country know, why do they keep aiming to harm him? That has got to be very clear. But also, we really want to call upon police and the military to stop the shameful, amateurish way in which they deal with such situations. Because police is saying he slid as he tried to get into his car. Imagine. And they are insisting on that. But thank God that this generation, social media and so on, everybody has seen the videos. What has happened now is this morning, the hospital did carry out minor surgery to remove the fragments that had gotten into his leg after that canister exploded, because that was what was worrying the doctors. Thankfully, that has been removed this morning. He still was meant to be held here for a few more days, but after now these fragments were removed, he requested the hospital if it could be managed from home, because the situation here was becoming a bit problematic. The state has been sending people here in plain clothes. Throughout the night, they kept coming, saying they want to access him. At some point, they wanted to forcefully access his room. And we said, but look, you cannot force your way to see a patient who does not want to see you. Because then you send a message, it's as if you have certain unclear intentions. Because you have already said he slid and fell. What is it that you want with him? You send mixed signals to people out there. It's as if you are on a particular mission. Why have they been forcefully trying to access him? We understand the state has been putting the hospital on pressure. Give us all the medical records and so on. Medical records are private matters. They are only meant to be held by his wife and very close family. Why does the state keep trying to access them and keep trying to force their way into his room? So that's why he requested and said, now that that minor surgery has been carried out, fragments have been removed, he requested if everything else could be managed from his home, and the hospital said now that he's out of danger, he can be managed from home, because he felt he was not secure here anymore because of these plainclothes state operatives that kept coming around the hospital, kept trying to access his hospital room in a very problematic manner. Thankfully, the hospital has allowed and discharged him. They'll keep managing him from home until fully recovers. Ngabwe twabulidde olunaku lw'eggulo mukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu yabadde agenze Kira municipality okukyalira ku bakulembeze bannaffe lawyer George Musisi. Mu kuvaayo of course abantu bategeere nti ali mu kitundu mu tawuni awo ne bakuŋŋaana, naye nga tannagenda nayo
bamusazeeko poliisi n'amagye bamuweerenze ne bamusalako nga tennetuuka n'eri abantu gye babadde ne bakola effujjo lye bakoze nga bwe mwalirabye ne bakuba tiyagaasi n'ebirala. Kyannaku nti poliisi esigala egamba nti ayaseeredde n'agwa. N'ekyo mukisa omulungi nti omulembe guno munanga abantu balina amasimu era twagala okubeebaza kubanga mugakozesa kati buli omu yalabye nti bamukubye kitiyagaasi kanisita ekyabwatuse. Ensi yonna yakirabye naye ne weebuuza lwaki abantu bano beeswazaswaza. Twagala gavumenti etubuulire lwaki balinga buli kiseera bagezaako okutuusa obulabe kulembeze waffe kubanga bize bibeerawo. Ashraf Kasirye bwe bamukuba ekitiyagaasi kanisita ekyali kimuse baali ba aiminze ku Kyagulanyi. Mu Arua baakuba driver we n'afa nga balowooza bwe bakubye n'ebirala muze mu biraba. Mwagala okutegeera kiki mwagala musaanyaawo kiki mugezaako okuli kubanga lyagala okutegeera. Naye n'ekirala twebuuza lwaki bakozesa ebikompolo nja biyita bikompolo kubanga zikanisitazi zino zibwatuka ne zituusa obulabe ku bantu. Mwalabe kyatuuka ku Ashraf Kasirye twali erego mu campaigns baakuba omukyala okugulu kwonna kwonna ne kusesekuka. Muze mulaba tiyagaasi kanisitazi nga zikutulako engalo z'abantu. So bamanyi nti bya bulabe naye ate babikozesa ne ku bakulembeze baffe ng'ekitiibwa Kyagulanyi. Twagala okutegeera kiki lwaki musigala nga mukozesa ebintu bino ku bantu abatalina buzibu. Omusango gwe bakoze guubira ku mwagalwa waabwe ogwo nawo gubeera musango kakati bakubemu ebyasi bino bitiyagaasi kanisita ne batuusaako obulabe. Twagala okutegeera olunaku olwaleero ono bwe Kyagulanyi asiibuddwa yabaddewo okusigala wano okumala ennaku nga bajja monitoringa naki naye olwaleero ku makya bamukozeeko bamulongoosezza bakoze minor surgery okugyamu obupapajjo obwo bu fragments obwatiyagaasi kanisita obwabadde kumuyingidde mu kigere kubanga obwo babadde bweraliikiriza abasawo naye bu fragments obwo bamulongoosezza ku makya ne bakugyamu n'asaba oba basobola okumusiibula kubanga embeera wano ebadde etandise okwonooneka mu kkubo. Kubiira ddala ekiro wabadde wajjawo wano ba state operatives nga bali mu ngoye ezaleeya nga batisatisa eddwaliro mutuwe medical records zina kubeera za kyama za mukyala we ne family naye nga balemerako ekyomukisa omulungi eddwaliro ligaana. Babadde bagezaako okwakisesinga room gye yabaddemu naye abaana baffe security nga babalemesa nga bagaba naye kakati kiki mwagala exactly. Mwagambye nti omuntu ono yaseeredde n'agwa kati mumwagaza ki lwaki mumulumbye ne mu ddwaliro gyali mugezaako okuyingira ekisenge kyali kiki exactly. Muleetera abantu okulowooza nti oba oli amwina ekigendererwa kubanga mwamutuusizaako obulabe mwamutuusizaako naye ate ne mu ddwaliro ne bamugoberera nga bagezaako naye leero nga bagezaako kwakisesinga ruumu ye by force. So kati yasabye Honorable Kyagulanyi yasabye eddwaliro nti engeri mu fragments buno gye babugyemu basobola okumujjanjabira ewaka ne bamumonitoringira eyo kubanga wano embeera tagitegeera oba oli awo bajja kusinza amaanyi abantu baffe abamubaddeko bayingire ruumu ye tetumanyi kigendererwa kyabwe. Kyomukisa omulungi eddwaliro likiriza asiibulwe bajja sigala nga bamujjanjabira ewaka nga bamumonitoringa asuuke. Naye tugamba gavumenti muleme kusindiikiriza bantu. Ennyindo bw'oginyigiriza ennyo egy'omusaayi kirabika omwagala okutuusa bannayuganda nga mutuusa obulabe bakulembeze ku mukulembeze waabwe gwe baagala muzze mukikola nga mukiddiŋŋana. Lwaki kiki mwagala ku bannayuganda? Mwebale. Bwetyo embeera bweri omulungi aliko bwetyo omulungi aliko gubeerako tukyali mu kutambula. Bwetyo omulungi aliko beerako omulungi aliko motoka tuli mu kuvaayo akaseera kano gwe omulungi aliko akaseera kano tuli mu kubanga tuvaayo tugenda Magere mu maka ga pulezidenti akaseera kano. Bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri omulungi aliko wakumire ku lujjuliro bwetyo. Loni kanyambukawo
ngaba tubategeeza bwekyo embeera bweri. Omulungi aliko obuwenyereza ku lukiriro. Pulezidenti asibuddwa era nga akaseera kano tuli mugenda waka. Na nkote kulia walija speech ya roho. Bwetyo embeera omulungi aliko bweri. Tuli pulezidenti asibuddwa wano era akaseera kano tuli mu kugenda waka. Tuli mu kugenda waka we. Swabi. Kati nange kyembadde mmanyi ambu. Tugenda magala sikyo? Guwenyereze ku lukiriro. Bwekyo embeera bweri. Beerako, sigalako, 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 sigalako. Sigalako akaseera kano gw'omulungi aliko. Akaseera kano embeera bwekyo bweri. Pulezidenti tuli mu kugenda. Giant, tuwe. Soko line nawe. Bwetyo embeera bweri tuli mu kugenda waka. Bwetyo embeera bweri koka wuki. Bwetyo embeera bweri omulungi aliko. Kati gwe sibeerako. Nakuba nkuweere. Life. Beerako. Tovaako. Tudda waka tovaako. Beerako tovaako. Beerako tovaako. Gwe omulungi aliko. Beerako tovaako. Beerako tovaako. Beerako tovaako. Bwetyo omulungi aliko. Tulina ekiseera Robert Kyagulanyi Ssentamu akaseera kano. Tuli mu kumuzza waka. Era ng'asibiddwa. Amanya n'eddoboozi kyambadde musomesa nze aliwo okubanga nkuweereza okulaba buli kimu ekigenda. Embeera bwetyo bweri. Embeera bwetyo. Bwetyo embeera bweri. Omulungi aliko. Tamuza vidiyo. Sharinga vidiyo. Okubanga nkuweereza buli kimu ekigenda mu maaso. Alright. Amanya n'eddoboozi kyambadde musomesa nze aliwo okubanga nkuweereza. Saliwo okubanga nkuweereza buli kimu ekigenda mu maaso okubanga pulezidenti tumuli mu muzza waka. Asibuddwa. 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 Bwetyo embeera bweri. Omulungi weekuumire ku lukiriro. Pulezidenti asibiddwa era tuli mu muzza waka. Akaseera kano nga bwe muwulidde nga tugedde abasajja bazze okuva ekiro kyonna nga baagala okwakisesinga lumuye mwali
Bwatyo President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wasibuddwa okuva mu ddwaliro Ensambya ate okudde waka asobole okuba nti ajjanjabwa ng'ava waka oluvannyuma lwebadde mu ddwaliro Ensambya. Abasajja badde basazeeko eddwaliro buli wamu nga basazeewo nga bali wano bali wali abasirikale ab'enjawulo abali mu zileeya nga basiniikinga baagala okuyingira ewa mu kasenge President gy'ali okumutuusaako obulabe n'okulaba ki kyalimu embeera nga bweri n'okumuteeka okuba okulya okumuwa obutwa oba okumunyiga ennyindo azikireyo babike nti nno yawedde naye beeyagale nno twamumaze naye mukama wa buyinza President bino bw'abirabye n'agamba situation yange eyinza obutamalaako nene embeera nga bwe njiraba atukole ekintu kimu bano abasajja nve wano bano abasajja basobole okuba nti naate mbalemesa okumutuusaako obulabe kuba situation yange eyinza obutamalaako na bino byendabye bigenda mu maaso kanzire waka nzijanjabwe nga ndi waka bw'atyo President bw'asazeewo era kwe magenda gano nti kadde waka ate alabe nga ajjanjabibwa ewaka mu maka ge kubanga wano mu ddwaliro badde baagala kumuttirawo nga Museveni yasindise Bambega yasindise abatemu be bali omwo basiniikinga okulaba balaba ku ddagala batwala okuba Kyagulanyi bateekemu akatwa bakatwa azirike bagambe nti nno takomyewo afudde. Kale President kasita ewaka eddwaliro alibirese kalusabe Mukama Katonda atujune atuyambe asobole okuwona okudda engulu ate tulabe bwe binaatambula mu maaso awo nga asuuse bulungi.